Yoweri Kaguta Museveni bukyanga alemera ku ntebe eyamuwangulwa ntebe ya bannayuganda ate kino kigenda muzitowolera era ajja kiwulira one time ajja kifiiringa one time ajja kuwanika omukono agambe nedda bannayuganda nedda enough is enough nkooye bannange nkooye ate nga kino okwogera kino tekiri wala nnyo naye saawa yonna muwulira amawulire amalungi kubanga bigenda maaso mu bulamu bwe muganda wange beeyongera okuzibwala buli lunaku. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani amufuukidde ensonga ya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani tusobola kuleka Mwami Museveni ng'akyayimiridde tekisoboka ate yali kikisoboka ninga baganda bange mikwano gyange ffe twongere kwenyweza twongere kukola strategy empya tulabe nga tulwana nga tufuna eggwanga lyaffe nga lidda mu mikono gyaffe tulina okukkiriza nti bwe tukwataganira wamu ne tuba n'ekyokuddako kimu ne tuba n'ekyenjawulo kye tuyinza okukolawo Uganda yaffe ejja kunonerwa era ffe tutambula n'okukkiriza nti byonna Mwami Museveni byaliko byonna byali mu kubala byonna byayagala okuyisaawo bijja kufuuka lufumo anti ebigambo bya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobwani tebisobola muleka kyekimu ky'obulaba ali mu mbeera eno byebino ebimusuza nga teyeebase kwano gwange gwe Bobi Wine omumanyi bino ebigambo Museveni tasobola kufuna kiyisa mu gwe mawulire abantu be Kassanda enkyukakyuka gye mwagala Katonda ajja nagiyisa mu mmwe tetusobola okujano netubakula amaaso netubabulira amazima netubabulira ebyokola byonna byonna naye bwe muba temusitukiddeemu tugenda kubeera bwebanga byonna tetwenyumirizaamu gye emyaka mitono egiyise ng'emboozi ebeera ku Arsenal na Man U bannayuganda bonna babasiruwaza kyobaolaba omwenge gwa layisi nnyo wano mu Uganda kyobaolaba n'emisomo egya political education baagijjawo mu masomero kyobaolaba program ez'ebimeeza baagijjako ku radio kyobaolaba abantu nga ssenyonyi togenda bawulira ku radio nga mutadde ne kyobaolaba nga baleeta n'etteeka nga bannayuganda mukkirizibwa okukuŋŋaana nga muli emitwalo etaano bwe muba mukuŋŋaanya okutamiira oba zinasunda paka wansi ne bwe muba mukuŋŋaanye okwogera ku nsonga ezikwata ku ggwanga lyammwe ifanana bwebiti tebaagala nakulaba munnayuganda abalaga kyakkola onabo Flavia yantegezeza nti RDC yagambye ebyo ebitanda temubitwalayo kuba bwe mubitwalayo kyoba okoze ekitundu nekijja kulaga obwongo bw'abantu abali mu ddwaliro bonna kinokolebwa balabe gavumenti kyetakoze kyatenya kukola ebyo byetubagamba abasebo ne bannyabo lwaki twagala embeera twagala sente zibasoloozebwamu zituuse obulamu bwammwe Uganda agaganya ne Uganda yali ewadde ku Dubai obuyambi mukimanyi oba temukimanyi ensi gye bayita Singapore kati eri ku lebo za Bungereza eri ku lebo ya Amerika mu 6 twali ku lebo y'emu kulakulanye gye twagala ogenda okuba ekyeyo tebalina kyabugagga n'ekimu mu ttaka mwemutudde ku golo di wano obwo obusika bwamwe basema ne bannyabo kyannaku nti omuntu asobola okuwumpuguma n'ava gyagudde n'asanga abantu ab'oku ate n'abakufugaza naye njagala okubagamba bwe muba temufunye empuku ebintu tebigenda kukyuka lwaki obugagga bwonna obweno bunyagululwa ne butwalibwa abasuula golodi mu Uganda famire ya Museveni bwataba Museveni aba mukazi we Geneti bwataba Geneti abeera muganda we Sodo bwataba Sodo aba Salimu Saleh bwataba Salimu Saleh abeera oli Lujubi mubalinda kutu
wano kukulonda wa kulembeze ababu ugerira agamani mwigaina agamani temugaluzi ngano atomu kulembeze ye mweba boss neoba boss mo oinoku kumfaminga na nawe hini nite noku ungabano mwemono ndemu kulembeze na agenda atena atalipo kukero ludicha mwina obuyinza okumuta ukira mwenga mwe sija magu hira ndabu kachi kuwenta muka mwijimaji mwendo ndabu kawemu ki obabu enoki eko sambo Kale nejeru jemwagala netukanya nemunonda nekomawecha ngatina tina nganyamba delandi jemutakiza nayo nanemi mjogera jemutakalira jala mugenda kusirika usirisi mwabantu wenikao nikana sauti mnoti mugenda sirika usirisi anyezo ngala chinga yeri mwabantu webe ukotu mugenda kusirika usirisi mwabantu wetewe mugenda kusirika usirisi enapu nina chakulanya jaba gane chokola Nambemu, wemula bomu kule mbeze, nga mwesimu kamboe kizapo yomu sajia wakatondo ono samba. Wemula bomu kule mbeze, nga mwesimu, nebo wabano na fia, nebo wabano watati anga wakoma wakoma ona mani, nga fulavi yonu. Bomu sawamu kule mbeze, nga mbuka, na henga agano kusiru wadila kumala nage chibuka, na boya bakule mbele, nga kawi yonu.
kolera agenda kiyisa mu gwe. Mawulire abantu be Kasanda enkyukakyuka gye mwagala Katonda agenda kiyisa mu mwe. Tusobola okujano ne tubakula amaaso ne tubabulira amazima ne tubabulira ebyokola byonna byonna. Naye bwe muba temuzitukiddeemu tugenda kubeera bwebanga byonna. Katonda
nuru nuzamba. Bamula mwamu kule mbeze, nga mwesimu, nebo wabalu na fie, nebo wabalu wa dati yanga wakoma wakoma ona mani, nga fulavi yonu. Bamula mwamu kule mbeze, nga mwabuka, na yenga agana kusiru wadila kumala nage chibuka, na abo yaba kule mbele, nga kawi yonu. Bamula mwamu kule mbeze, nga nebo wamu kuba, na mwamu burungula mutaka, na mwamu menya menya, olu kwa tomu kuna imuka, na tamula, nga zake. Aba kulembeza abo temukoma kukubawagira buwagizi temubawagira buwagizi wabula mubakope twagala kulaba bazake banji twagala kulaba nabagabe banji tetwagala kukoma ku nsamba omu no njibaga babulijo tinange siri wanja ulo kubwa kumwe basiro ni banyamu nisongeriemu kulaba mazima kukubirira mazima simple so njaka lobeba za olokunga nolwa lero njaka lobeba za olobutatia njaka lobeba za olokulemera kunsonga njaka lokuwa suviza tetugenda kutoa tetugenda bali hamulu kwe kateno kuwa suviza njoka nafe nena maana abali amolukwe tujja mulabisa tujja musindika jemuli yemama mwino kusaa woku semba yo mwino kuchime kinga vere rongo omuntu yenena abali anga amolukwe mumufulanga chakulabirako eri abantu abalala nchendamu omukule mumufulanga chakula bilako eri abakulembeza abalala eri engeri je tugenda okuchusa Uganda yokka tuyagalire munsi yaffe abaana bano betuzala baleme kubeera baddu ngaffe bwe tubadde kyetutakoze tuba tukisindikidde abaana baffe tuli wano tubona abaana twandibadde tukuba mukubi miziki ngenu nga mumpane ku sente ne mbayimbira ne kati muli mukunyogeza muli mukunyogeza nakubanga twanyisa kasajja akakadde tukole buli omu busobozi bwe kyasobola okulaba nga tugobaganya nakyemalira guno obubaka butwalire muganda wasigadde waka butwalire kyali wasigadde mu kirombe butwale munna asigadde mu nnimiro eno yemboozi gye muba munyumya ku steji ya boda yemboozi gye muba munyumya mu ghetto yemboozi gye muba munyumya buli wamu basebo ne bannyabo mumekinge enkyukakyuka fashionable kibeere kya buli omu bwe tunaakola ekyo tugenda kweyagalira mu uganda yaffe era akisikomaawo kusawuli kalungi waliwo siteji waliwo emizindaalo